Bira emiggo. Ate kasa mutegeera ng'awoza awo nga nvaawo nzira walala nzira mu muti waggulu bane nja kubatagaza. Mpozi mube bagezi munkoleko nsalira amagezi kati ngati abakazi obwenzi okuzaalira abaana mu maka. Munnange bwabanga buyinike tebabanga tebabikolanga lwa ssanyu naye yanoonyanga wasobola okukkakkanirako. Ekifuba kino bwakigwangamu bwati akkakkana akwate ekikubiro kino asangule amaziga. Kwabeeranga kukkakkana. Naye nga bw'omanyi nti omusajja engeri gy'atagenda mu periods, kyova olaba buli ssaawa abeera buli bw'alaba ayagala kuyingira okuyingira okuyingira. Mutegedde abasajja lwaki mulyaguzibwa nnyo? Mbabuuliddeko no era mwe temugenda mu periods. Kyemuva mulaba buli kaseera buli kaseera muti gwa mbafu muti gwa mbafu ne bw'olaba ekikere ne bw'olaba embaata temubina kyemufulumya temutoolako okuleka emmere n'amazzi. Kakana ng'omukazi afunye lubuto. Nga omwana ate babanga bagezi nnyo abakyala n'ategeera nti omwana olubuto mweruli si lwa musajja n'akuza n'abasajja abamu ne babitegeera nti n'abaana abali mu abaana mu nnyumba alinako bameka ababiri si baki n'asirika. Omanyi lwaki? Ng'atya okuswaza famire mweri. Gwekyo nagikuwaako dda omukyala yali waffe. Naye nga bw'otunuulira omuwala oli mulungi ng'era omusajja oyo gwe bagamba yali amuzaala bwe yali afaanana. Alina akanyindo naye mmwe abaliwo kati anti kati mbadde nkugamba bano tebasobola kukuuma byama ebyo lwa nsonga nti tetukyafumbirwa mayumba families. Singa tubadde tukyali mu families ebino byonna tewandibirabye mukafeero bamujeeyo. Oli omusajja yakwatanga abaana be bonna buli gwa n'ateekawo n'okutalaga nti buli mukazi oba omanyi nakuzaalamu omwana leeta omuki omwana wange wano wano nga tafuddeeyo oba amuleese abaana abayise bajje ku luggya lwa oluliko omukazi omukulu bonna mbaagala wano mubaleete era nga bajja abaana ne bajjanga 30 abaana ne babaalula. Ne babaalula naye kati n'okwalula abaana tekukyaliyo kubanga tuyingizizza nedda intermarriages ze zireese ebyo byonna intermarriages intermarriages. N'ekyokubiri abasajja singa basobola okumanya ensobi eyo we yava nti yava ku bajjajjaffe mmwe ab'omulembe guno ne mweyambayamba. N'ozaala omwana wo n'otamusirikira mu kyalo n'oddayo eka otwale omwana ewammwe. Bajjajjaawo waba akyaliwo munoonyerezeeko ne ku bajjajjammwe abalala baganda ba bajjajjammwe abazaala ba kitammwe bakyaliwo abamu nga tewaggwesa mubanoonye mubabefriendinge babeere bakwano bammwe. Munoonyerezeeko ku bajjajja njogedde ku bajjajjammwe abakazi n'abasajja mubanoonye gye bali ng'omwana ono bw'azaalibwa muteekewooko n'obuwaayiro. By the way ebintu ebimu bwe baabikolanga kutiisatiisa ng'omukazi bw'omanya nti mu nju mulimu omwana atali wa musajja eyo nti katugenda kukola bwe tugenda kukola bwe tuti nga muli okutiisatiisa okwo kwe bateekangamu amaanyi ng'omuntu agamba ha mpedde mpedde. Naye kati eyo entiisa tekyaliwo tekyaliwo nti olwaliro oluzaala omwana we emulago ng'okomawo ewaka omusajja bw'aba akuyambye ennyo ng'akwagala ng'akuleeterayo ebyenda omulundi gumu okuva lw'ozadde gw'oŋŋambye wano omusajja yava Kawempe ng'agenze kunona bintu bya mwana up to date taddanga sindiyo si bonna jjajjange ow'e Tanzania abamu jjajjange omutanzania oli omuziba. Abakazi njagala mugende mu comment section mwogere amazima. Basajja mmwe mmwe babi wamma mbabuulidde basajja mmwe mukkirize mbanenye mbakomerere emisumali gyammwe mutegeere n'obubi bwammwe buvaawa mutereeze. Ku mukutu kwetuli, twebaza nnyo mwenna abalabe ba Tronas Media. Ebiwoobe mu nsi y'omukwano, mwebale kubeera nga ebanyumira n'okuba nga mugiwagira. Okomentinga kikulu nnyo, sharinga videos, ate ne mubeera nga musubscribinga ku Tronas Media YouTube channel yaffe. Amanya Tronas, ndi ne Wanyana Agnes. Nga bulijjo takyukangako. Eyeggulidde erinnya mu kutulugunya ekitonde ekisajja mu bigambo. Wamma mbaagala nnyo, ampanda ebigambo mu kamwa nali mbatulugunyizaako. Mbaagala nnyo basajja mmwe, abaami mmwe n'abakyala n'abakazi, abawala n'abalenzi. Nze Wanyana nga bulijjo gwe mwalonda mu Nansana West Ward 2 okubeera ow'abakyala ku division, ate era nga nze ndi muteesiteesi wa myoyo, ndi mubaka oba ndi mutume mu bendobendo eriri ewamala. Yes. Okay. Nange ntumirako abakyala mwenna, bamaama, basenga, bannyinaase n'abakyala mwenna nti mwebale nnyo, mwebalire ddala ensangi zino omuze gwe mwegulidde ogwa okukuza abaana nga temubabuulidde bakitaabwe abatuufu. Ekyo nno kibi nnyo, era kwegamba kiwunya bubi, naye si kyaleero. Ekyo ekintu kyadda. Nabadde ndowooza ku bigenda mu maaso mu ggwanga. Omusango guno era nguzzaayo ku basajja. Tronas, gye tunaawunzikira ogenda kuba ontegedde bulungi, ate nga naawe ongoberedde. Nazzi kuno emyaka mingi nnyo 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 nga naawe andaba tonnazaalibwa. Maama wo yazaalibwa oba taata wo ne basalawo okutta ekyama ne bafumbiriganwa. Ebyedda tebyabanga bya kaakati nnyo eby'obuwundo obukubye eddirisa. Bantu abo baabanga mu bufumbo obutukuvu. Ne bwe ba kubanga nalabako, nze siri wa leero Tronas, nagamba nze nalabako ku mbaga z'edda. Nyina embaga gye nagendako ko omusajja baali bamuyita Sebwana. Omusajja oyo bambi taabeewo nga kakati yagenda dda. Naye embaga ye baatimba waggulu ekidaala nga kiriko ndagala. Kati ebimuli twabinoga ku ttale. Ekiwuka kino kizibu nnyo kino. Sorry. Ebimuli twabinoga ku ttale, ebirala ku mpya z'abantu abaasimbanga ebimuli ku mpya. Ne tugenda nga tuteeka ku miti gya kalitunsi egyo gye baasimba nga kukola ekidaala waggulu nga ndagala. Era ebimu ku byasaavingibwa ku mbaga eyo bye nalabako zaali mberenge. Naawe otegerera nga siri wa mulembe guno. Nze ntambuddeko emyaka naye nnemedde bulemezi ku layini. Ate nga mbasuubiza abalaba Tronas Media, bw'oba osuubira okundaba nga nkyuse ku kyolaba wano, oswadde bukere. Nze siri wa kukyuka mpaka nga ŋŋenze awo. Nze mbula n'okukyusaamu ku nkola eriwo kati mwe omuntu bw'afa bamusumulula enviiri. Nze zange mba njagala bwagazi mufune abazisiba ŋŋende nga ndabika bulungi nga bw'ondaba. Sijja batawaanya nga nkomyewo. Aha, tonga ekyo si kye kindeese wamma. Mbadde mbagamba nti embaga ezo nagibeerako ke ya Sebwana nga bagabula mberenge. Popcorn oba ziri emberenge? Popcorns. Era abakyala baatuulanga ne bazibalusa. Ebive ku olwo lwennyini, ebiveera ne bibeera bingi bwe biti eby'okugabula abantu, ne basiika ebinyesogola omubisi. Eri bali abatanywanga mwenge bigere tonto. Kwegamba embaga n'ebeera nga makunale, era nga buli muntu avaayo n'agamba nti twalidde era twanywedde. Eyo y'emmere sigyogerako nti mu byalo okulya ekyo kyo kyatteeka. Emmere ye erina okubaawo. N'ekintu eky'enjawulo, mberenge. Zaalinga mberenge kubanga nga zaalina ntalabikalabika, era nga bw'osanga nga zitegekeddwa mu famire, abo abantu babanga balina ssente nga butaagulikako. Ng'okuba ne butta abalusa emberenge nga kiyitirivu. So abantu abo abatusinga emyaka batanga ebyama ne bakola embaga ezafaanananga bwe zityo, naye munnange nno ne bafumba. Naye ebizibu ebyabanga mu maka ago, abantu bano omanyi lwaki bakugambanga nti yali osaana kuwasa? Ye nawuliddeko ani yabadde akyogera, bannange mwerabidde, n'agamba nti kati mufumbirwa ow'e Masaka afumbirwa w'e Mubende, ow'e Masaka afumbirwa w'Enkoko Njeru, ekitali kituufu. Yandifumbiddwa mu mwennyini wa ku kyalo bemanyi obulungi. Exactly. Baleme okwewa ebitiibwa. Exactly. Ne bino ebisinga obungi oluusi tetwandibirabye nnyo, weewaawo nga twandibirabye. Mbadde nkugamba nti ekintu kino si kya leero, abakazi okusiba abasajja abaana kyadda. Nzijukirako emabegako eyo nali nkyo kanbive nga bwe birina okutambula. Abaana singa twali twasigala ku nnono ey'okubanga tufumbirwa families, ebisinga ebikweno tebyandirabise. Byandibadde birimu okwekweka ennyo. Ebikweno. Byandibadde birimu okwekweka ennyo. Nazzi kuno abantu abo benjogerako bakuliranga, bafumbiranga mu bugubi, naye nga wabeerawo okutya. Bannange banandaba batya, ewa gundi banaatuwulira batya, ekyalo kinaatwogerako ki nti muwala wa gundi, ate munnange bino byaganye, ye mutabani wa gundi yabaaki, era omukazi yamulemye okubeera naye. Naye bino byonna birabika lwa nsonga tunaayiza ebyebunaayira ne tukoppa nnyo. Kubanga bw'osanga omunyankole n'ajja n'awasa omuganda, omunyankole alina empisa ze n'obuwangwa bwabwe. Bw'osanga omugiswa alina obuwangwa bwe, bw'osanga omunyolo oyo naye alina obuwangwa bwe. Kyandibadde nti omunyolo awase munyolo, ate ku kitundu kuli kwennyini. Exactly. Ne bw'abanga kwabadde nga bazze mu kibuga, babe nga bava eri bo bombi babiri nga beemanyi, bagenda kukuuma ekitiibwa ky'ekitundu kwe bava, bagenda kukuuma ekitiibwa ky'ekyalo kwe bava, bagenda kukuuma ekitiibwa kya families mwe bazaalibwa, ekitiibwa kya tribe, ekitiibwa kya tribe ne families abazadde baabwe. Abantu abo ab'edda, yensonga lwaki tubayigirako nti baafumba nnyo n'ebigere ne babifumba, era abasajja obubi bwabwe bajooganga. Omusajja yakomangawo, byenjogerako tunazi, tokola history. Bajoganga. Tokola history. Bajoganga. Webale. Baalinga bajozi nnyo abasajja abo. Nazzi kuno omusajja ng'akomawo n'omukazi omulala, nga gw'olina okuvaawo. Okitegedde? Ova ku kitanda, ova ku buliri. N'oyala wansi mu ddiiro, baleese omugole, omugole n'asula ku kitanda. Omukazi ono olw'okubanga yali akuuma ekitiibwa ky'ekitundu kwava, ekitiibwa kya famire mwazaalibwa, erinnya lya kitaawe eyamuwaayo, yagumanga n'ayala mu ddiiro mu buyinika obungi. Abasajja abamu ne bagaana n'abakazi abo be baleese okubajjawo ne babateekerawo ddala. Abakazi bano tebafumbanga nabo nti kubanga bakyagala, wabula baatondangawo ekintu kye bayita obugumiikiriza obw'ekika ekyawaggulu okusobola okukuuma ekitiibwa kiri ekyekyalo, ekya family mwazaalibwa, ekya kitaawe mostly. Kyova olaba nga bafumbanga ne bajja baabwe, naye nga bajoogebwanga. Abaana bano be baazaalanga, Tronas, abaana bano balaba abazadde bakola. Yes, babanga balaba nabo bye bagenda okukola. Bwe baalabanga bye bayisizaamu maama, maama ono bwe yayisibwanga mu bumbula, babanga tebalina capacity erumba daddy. Era gyemirembe gye tugambiramu nti omuzadde takola ki, tasobya, nga talina capacity erumba kitaawe kumugamba naye taata kyokola nga si kirungi. Abaana abamu ne basosolebwa, ng'afa ku baana ba nnamba 2, kubanga abakazi babanga n'embala oluusi embyero g'abaami bano. Naddala kino nakyo kyava dda, abakazi abo abookubiri okujja okutuula oga nti nze kufumba, ajja amazeeko, si kyaleero. Kagamba abakazi eddogo lyabaludde nalyo. Yajjanga amazeeko ng'asibye. Ng'agamba okufa n'obutanyagwa, nze ono omusajja ajja kusulanga mu kisenge kyange. Tekwa kufumba. Era ate n'ono omukazi ajja kukimanya nti nze sifumba namujja wange. Ate emmere yange eteeka omuwoomera. Omwami gy'ajja okulya ne babaliisa obwemabega, ne babanywesa ebitanyweseka, ne babaliisa enviiri ez'omu buli paati, ne babakolera akantu akanyuvu ne mukalya nga ne bakalya nga basolobeza. Then era bamaliriza nga babatutte. Olaba onyinyi badde webaze Mukama baba tebanakakuliisaako. Konka Mukama. Yes, bajjanga bamazeeko, si kyaleero. Byadda byadda. Era ng'oyagala okunyumirwa story eno gye tuli mu kwogera, ddayo okoleko research nnyo. Kola okunoonyereza. Kola okunoonyereza. Walina jjajjaawo, genda otuule omubuuze, tomuteeka mu kamera. Aliwa jjajjawe? Amuyamba n'atamuteeka mu kamera kumuswaza, naye mubuuze ajja kubuulira. Naffe tukola research. Abantu abo, abaana bano abaasosolebwanga, oluusi nga taata maama tamufuddeeko, oba bw'agula ennyama ewa muyiiya atwalayo kiro 2, ewa mukuuma n'atwalayo kiro 1. Abaana babanga babiraba. Bagamba balinga tebalina kiro, yakwatanga bukwasi bw'ati n'awulira. N'awulira enze anti era kati nze nnina kupimiramu ekyo kye nkuliddemu, nze nkulidde mu kilos. Abo bakwatanga, kati abaana bano baabirabanga, maama yeewunikanga mu kiyungu omwo, emikeeka egyo gye baalukanga n'ebibbo n'obuwempe tebaabirukanga lwa kwagala, wabula baanoonyanga ebintu ebibaggyako stress, ebibabuzaabuza. N'osanga ng'aluse omukeeka ebifuba 6 olunaku, naye nga naye yeewuunya engeri gy'aluse omukeeka guno olunaku n'aluka ebifuba ebiwera 3. Naye nga baabanga n'obulumi bwabwe. Abamu abasajja baabakubiranga mu bisenge, naye abaana abazadde abakyala b'ebiseera ebyo olw'okubanga baavanga ewaka nga babuuliriddwa, empisa kwabanga kukuuma, baabanga bakambwe ennyo. Ayi, baabanga bakambwe nnyo, naye nga balina ekibakugira. Kibakugira kyabangawo kinene nnyo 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 nnyini ddala, nga kibalemesa okuddamu omusajja. Omusajja alina okuweebwa ekitiibwa singa mbakakati. Ng'era muli agamba bane bwe naddamu omwami n'agenda n'ampaabira ewa ssenga, ssenga agenda dutwala ewaata taata, ne maama abikole ki, olwo nno bwe banampita mbonerezeddwa oba mbooleddwa mu famire. Eyo naayisaamu omusajja masono talina mpisa. Kyekyaleetangawo eyo empisa gye twogerako nti abantu bano balinenga empisa lwa nsonga nti baafumbirwanga ku byalo, era nakati gundi eyo n'emala eddawo eyo, ogenda kusanga abantu abalina empisa. Omanyi waliwo mukwano gwange yabadde annyonnyola jjo n'aŋŋamba nti jjajja wange mulwadde, naye jjajja maama we yamuggyayo ewaka n'asooka amuleetako ewa mujjanjabeko. Kati jjo ku makya yamugambye nti nenno waayi munnange namulekayo eri nina omukuuma. Ne mubuuza munnange munne yaalu teyafa, jjajja omusajja gy'ali nti jjajja omusajja yafa. Okufa kye kiki? Kitegeeza nina okusuulawo amaka gange nveeyo buvi nzira eno. Okitegedde? Alina okuddayo akuume munne atali wadde ali bweru naye waali. Era njagala ombulireko Tonaz, ebiseera bino omugole akyava mu nnyumba ng'akaaba nga bamutwala okugattibwa. Mumbuulireyo essaawa eno gwe wali olabyeko ne mu myaka gye wamma, njagala onnyinyonnyoleko nti ndabyeko ku mugole ng'omugole afuluma ng'akaaba, then oba tomulabangako ŋŋenda kunnyonnyola ensonga lwaki bafulumanga bakaaba. Babeera bayomba wayitereza wano. Cause reason eri nti ebigambo ebyagambibwanga abakazi bali nga bafuluma byalinga bikukaabya, omwali ebigambo bino: toswazanga oluggya lwange. Ekyo kimu. Senga ng'abyogera, toswazanga oluggya lwa kitaawo. Kubanga olina buli kimu kyonna kitegeeza gy'ogenze. Eyo gy'ogenze tuula guma, ne bwe bakukuba ne bakusamba guma. Wano toddanga. Ne bwe bakola batya wano komawo obugenyi ate tolwawo. Ojja lunaku lumu enkeera oddayo. Bw'oddangamu omusajja n'akugoba bibyo. Onoonyanga gy'olaga. Genda ogumire byonna byakola, oba ali abafu genda obakole ki? Naawe obalye. Abaana abo batambuliranga mu kutya nga kungi. Kati oba ofuluma wano notandika obirowoozaamu, gye ŋŋenda, ŋŋenda wa? E, ali atya family yo gye ŋŋendamu, gye sikuliddemu, gye nkuliddemu, ngirese mabega? Amaziga ne gayiika lwa nsonga abantu bano bafumbirwanga mayumba, bafumbirwanga mayu, bafumbirwanga ku kyalo, tebatambulanga ŋŋendo mpanvu. Naye olwaleero ekiri mu kulaaninga ekyokuziikula abafu balage endaga butonde. Nze nno nsaba gavumenti yaffe etuyambeko era eyimirire buteesagga nnyo nnyini ddala, eteekewo enkola nga bwolaba national ID. Baana abazaalibwa, omwana azaalibwa agenda okuva mu ddwaliro nga omusajja amaze okutegeera nti omwana wuwe oba si wuwe. DNA ebeere ya buwaze. Era bano bakazaala bwana bagisasulire bwe kiba nga kyetagisa kugisasulira. Bwebeera ya buwaze, ebeera nga ndagamuntu. Ebeera nga ndagamuntu, ebeera ya bwereere. Kale ebeere ya bwereere, naye ebeere ya buwaze. Era n'abasajja bano batuyambeko, bagende nga bawerekerenga abakyala baabwe nga bazaala, era bwe bamala okuzaala babeere basaale mu kutwala abaana baabwe gye bagenda okubagirako endaga butonde, kubanga abaana bamanyi okusooka okubajja kuba bajjako okwo. Abasajja baba basitula abaana bano babatwale. Tronas, mbadde nkugamba bino ebintu si bya leero, byadda. Ogenda bateekamu muguwa kikaki gomanye abasajja abamu. Nina maye ebintu bino bimbeerako mu bakwano bange ne banyumiza. Mwana yatwala mwana muwala we ekawempe kuzaala. Kati omwala ayingira geeti Kawempe, omanyiiwo. Tebwamala kuyingira Kawempe, namukwasa omusawo, namugamba kaŋŋendeeta ebintu. Mpaka leero taddanga. Omusajja anti nkugambye nti obubi bw'abasajja, bwe mbadde ntandika weesabudde, nkugambye eri nga ntandika nti ba problem causer si bakazi, basajja. Era nenkuwa n'ensonga yange nti si bya leero. Bano abaana boolaba, abakazi abafuuse ebbereeje, Baalabira baalaba ng'entulugunya abamaama eno gye babatulugunya ng'eno wansi. Abaana abamu bakuze bamafiya mu mitima. Nze Tronazo ndaba wano, nze sikyalina kintiisa. Nze omutima gwange gwakaluba nnyo, sikyalina kintu kintiisa kasitamba nga kyendiko ndi ku mulamwa. Ne bw'obeera muzadde wange tontiisatiisa, si mu bubi nti ŋŋenda kukuvuma, si mu bubi nti ŋŋenda kukambuwalira, wabula nnyimirira ku mazima. Nti muzeeyi, taata, bamaama. Nti ekyamazima mugamba nti kiri bwe kiti, naye ekituufu kiri bwe kiti. Ne bwe mulemerako nga mwagala okunkyusisa nkole kye mwagala, kuba muli bazadde bange, ŋŋenda kumaliriza nga mu buwombeefu n'obukkakkamu obungi nvuddewo nkulaze nti taata wange Tronas si kyekyo. Ebyo nno ebimu abazadde okubabuulira ebituufu, kubanga emirembe gino si gyegiri egyedda nti bafumbirwanga ku byalo. Olwaleero abaana bano batambudde, tutambudde. Nze kati abaana nabazaala Bugerere. Bugerere ntuuka ekitimbwa kati ate nenkwata boda boda mutwalo mulamba nentwala mukyalo bakiyita Kirimampokya, ginzaala abaana. Kakati naye abaana, abaana nabayingiza kwegamba nayingirira eggwanga eddala, mu ggwanga ly'Abanyala. Abo balina culture yaabwe. Nange ndi ndi wekooki, nange nina culture yange. Abeeyo bwe baba nga balya basitamye, bwe natuukayo ŋŋenda kubyesittalako. Kyokka ate singa nafuna kamaadi ow'oku kyalo kwenzaalibwa, ne tuvaako buvi ku kyalo, naye nga twafumbiriganwa, tuli ba kitundu kyeki, twandibadde twetegeera. Naye olwaleero ng'ekyo kijjeewo, abaana bavaayo ewaka, omwana bangi nnyo b'owulidde. Kanjogere ku Eddy Kenzo Musuuza. Eddy Kenzo Musuuza akugamba, nze okujja mu kibuga najjira ku loole, najjira ku mmotoka. Mbadde ku situiti, abaana bangi betulabye abadduse mu families zaabwe, naye nga tebandidduseemu, naye ekiri ewaka eno ekyekusise, ekitaavangayo, maama kyatasobolanga kwogerako, ne taata nga mukaawu muzibu, byebimu ku bintu ebireetedde eggwanga Uganda lino okufa nga bw'olaba bweri. Naye nga ba problem causers basajja. Genda okinoonyereze. Abasajja batimpulanga bajjajjammwe abakazi ne bannyammwe, babatimpulanga emiggo mu bisenge. Abamu abakolanga mu nkiso, ne babatimpula mu bisenge, ne babakuba ne bavaayo nga bazimbye efeesi. Naye nga bw'omubuuza, "Jjajja oba maama, wabadde ki?" ng'akugamba, "Neekoonye ku kisenge." Sideboards zedda oba kabada kabadda, mwe mumanyi sideboards. Ffe twakulira ku mulembe gwa kabada, oba nti mu Luganda kyekya kale ekkuumiro ly'ebikozesebwa abagenyi, abagenyi bye mugyayo nga abagenyi bazze, byonna mubimanyi. Ng'era kabadde eyo ebeera mu kisenge kya maama. Kati yeekwasanga nnyo ekyo, "Mbadde nvaayo njera ekisenge, ate kabada n'enkoona." Naye nga bamuwumiza, ng'omusajja oyo amuwumiza. Bantu mmwe, mwe mulinza okulowooza nti abasajja mbakomerera bukomerezi. Sibakomerera. Abasajja mmwe nammwe mugende mukoleko research, mugenda kumanya obubi bwammwe we bwava ne mulyoka ate. Waliwo ekintu kye bayita kalondoozi, ensikirano, ebintu ebyo ebyensikirano ebijja birondoola. Basajja mmwe, ekibatuusiza ku eyo embeera, bino byenjogera, bw'omala okukibuuka, yiya amagezi agakiddukamu. Bakitaawo nga bwe yakola, Bw'ogenda okukola omwana wa munno, kubanga bye yakola, bye baakola nga tebyabanga bya buntu. Abamu bajjanga batamidde ne basanga nga mukazi wattu yajjudde ettooke lye bagenda diriirako ssunsa, n'ajja n'amagatto kubanga ava kunywa, n'alinnya mu mmere, n'ayitawo n'agenda mu kisenge, ate n'agamba nti, "Temwampadde emmere." Nga mulina oginoonya. Basajja mmwe, si mu bubi, naye bw'olaba vidiyo eno olwaleero, wesorting, ogane kufaanana mulembe gwa jjajjaawo oba gwa kitaawo. Abakazi okuzaala ebweru ng'ate bali mu malya malala si bya leero. Awo wennyini. Si bya leero. Omukazi ono we bwe bamukubanga ne bamukuba, fumita emboozi. Bafulumanga, banaabanga mu matumbi, abamu banaabanga kiro, n'asooka akaabireko eyo. Mu kiyigo. Mu kiyigo nga waliyo ki? Ng'agenze kunaaba. Eh, waliyo ki? Akabira nga waliyo ki? Tonsokola, lindako nsooke mmaleyo ekinyusi kyange. N'akaaba. Abamu baatuulanga ku bifugi, ku bifugi kwe baatuulanga baliraanwa baabwe nga babalengera, nga babalaba, nga bagamba, "Ye, mukazi ono," kubanga emize gy'abasajja babanga bagimanyi. Baatuulanga ne beewunika ne bagamba ng'era ng'enenduka gy'alukamu omukeeka, aguluka ensingo agiwese, eraga eraga nti nina ennaku, singa nnyina gye nzulukira okudda nandidduse. Ng'agumira bulumi, n'akwata ekkubo. Neighbor oba omutuuze ku kitundu n'asembera n'amugamba, "Kiki?" Mu kifo ky'okumunyega, yakaabanga buki? Bukaabi. Bakaabanga bukabi, kubanga baabagananga okwogera ensonga oli zaabwe. Azze nga azze kusirisa. Naze kusirisa, n'amuleeta wekiggwera. Era okusirisa okwo, olw'okubanga omuzigo tebaguliraanya muliro, tosobola musajja kusirisa mukazi mirundi ebiri nga temunaba kwegatta. Ekisoboka, ekisoboka. Wamma abawasa abakazi b'abannaabo bafudde, abagenzi bano bwe batyo babasirisa okufa obufi. Maama sirika. Baba mati mati. Mati mati. Guma, ffenna bwe tutyo, bannyinaze bonna baba nyoko nyoko nyoko. So bwe baba bwe ba tuge. Enaku lijja wano akabanga okyasobola okwogera, mpozi neekwataako nkuyigiriza obuvumu bwe nnina. Nze nagamba wenfiira ne manya nti kaweddemu, awali akalambo nga nvaawo, munoonye akazimu k'okusiba nga temukalaba, nja kudduka. Totagaza bantu, tuveeko. Nze nina be neewerera be nagaana ne bwe nvudde mu nsi nga ye tannafa, eh, ne musooka tanziikanga, mbalina. Kati nzira wali babali banoonya akazimu, balowooza kali wano nga kayisaawo dda, kali wali kabaketta, ndyoke nzije neefubitiko oyo akwata media bira emiggo. Ate kasa mutegeera ng'awozawo nga nvaawo nzira walala, nzira mu muti waggulu, manenja kubatagaza. Mpozi mube bagezi, munkoleko nsalira amagezi kati ngati Abakazi, obwenzi, okuzaalira abaana mu maka nga si munnange bakitaabwe. Bwabanga buyinike, tebabanga tebabikolanga lwa ssanyu, naye yanoonyanga wasobola okukkakkanirako. Ekifuba kino bwakigwangamu bw'ati, akkakkana akwate ekikubiro kino asangule amaziga. Kwabeeranga kukkakkana. Naye nga bw'omanyi nti omusajja engeri gy'atagenda mu periods, kyova olaba buli ssaawa abeera buli gwalaba ayagala kuyingirawo, okuyingirawo, okuyingira. Mutegedde abasajja lwaki mulyaguzibwa nnyo? Mbabuuliddeko no era mwe temugenda mu periods. Kukakkana. Kyemuva mulaba buli kaseera, buli kaseera, muti gwa mpafu, muti gwa mpafu, ne bwolaba ekikere, ne bwolaba embaata, temubina kyemufulumya, temutoolako okuleka emmere n'amazzi. Kakana ng'omukazi afunye lubuto. Nga omwana ate babanga bagezi nnyo abakyala abo, n'ategeera nti omwana olubuto mweruli si lwa musajja, n'akuza. N'abasajja abamu ne babitegeera nti n'abaana abali mu abaana mu mu nnyumba. Nnyumba alinako bameka? Babiri. Ababiri si baki? Si babiri. N'asirika. Omanyi lwaki? Ng'atya okuswaza family mweri. Gwekyo nekusampe yonna gikuwaako dde, omukyala yali waffe, naye nga bw'otunuulira omuwala oli mulungi, ng'era omusajja oyo gwe bagamba yali amuzaala bwe yali afaanana, alina akanyindo Naye mmwe abaliwo kati Anti kati munaabisobola ebyo? Mbadde nkugamba, bano tebasobola kukuuma byama ebyo lwa nsonga nti tetukyafumbirwa mayumba, families. Singa tubadde tukyali mu families, ebino byonna tewandibirabye. Mukafeero bamujeeyo. Oli omusajja yakwatanga abaana be bonna, buli gwa n'ateekawo n'okutalaga nti buli mukazi oba omanyi nakuzaalamu omwana, leeta omuki Omwana wange wano. Wano nga tafuddeeyo oba mulese abaana abayise bajje ku luggya lwa oluliko omukazi omukulu, bonna mbaagala wano mubaleete. Era nga bajja abaana ne bajjanga 30, abaana ne babaalula. Ne babaalula. Naye kati n'okwalula abaana tekukyaliyo kubanga tuyingizizza Bakufiiza. Nedda, intermarriages ze zireese ebyo byonna, intermarriages, intermarriages. N'ekyokubiri, abasajja singa basobola okumanya ensobi eyo we yava, nti yava ku bajjajjaffe, mmwe ab'omulembe guno ne mweyambayamba, N'ozaala omwana wo n'otamusirikira mu kyalo, n'oddayo eka, otwale omwana ewammwe. Bajjajjaawo waba akyaliwo, munoonyerezeeko ne ku bajjajjammwe abalala, baganda ba bajjajjammwe abazaala bakitammwe, bakyaliwo abamu nga tewaggwesa, mubanoonye, mubabefriendinge, babeere bakwano bammwe. Munoonyerezeeko ku bajjajja, njogedde ku bajjajjammwe abakazi n'abasajja, mubanoonye gye bali ng'omwana ono bw'azaalibwa muteekewooko n'obuwaayiro. By the way, ebintu ebimu bwe babikolanga kutiisatiisa, ng'omukazi bw'omanya nti mu nju mulimu omwana atali wa musajja, eyo nti katugenda kukola bwe tugenda kukola bwe tuti, nga muli okutiisatiisa okwo kwe bateekangamu amaanyi, ng'omuntu agamba, "Ha, mpedde, mpedde." Naye kati eyo entiisa tekyaliwo, tekyaliwo nti olwaliro oluzaala omwana we emulago ng'okomawo ewaka, omusajja bw'aba akuyambye ennyo ng'akwagala ng'akuleeterayo ebyenda omulundi gumu okuva lw'ozadde. Kanaawe. Bw'oŋŋambye wano omusajja yava Kawempe ng'agenze kunona bintu bya mwana, up to date taddanga, sindiyo. Si bonna. Jjajjange ow'e Tanzania. Abamu. Jjajjange Omutanzania oli omuziba. Abakazi, njagala mugende mu comment section. Mwogere amazima. Basajja mmwe, mmwe babi, wamma mbabuulidde. Basajja mmwe, mukkirize mbanenye, mbakomerere emisumali gyammwe, mutegeere n'obubi bwammwe buvaawa, mutereeze. Nazi yeseetinga dda, yeetereeze ono. Nadda kutonazi muwedde. Bantu bange, mbeegayiridde, mukkirize mbakomerere inchi 6 ebaggwere mu mitwe, mbayongerereko inchi 3, naye eggwereyo, mutegeere obubi bwammwe we buva, mutereeze ebintu bigende bulungi mu maaso. Inchi 9. Yes. Mbabuulira, basajja mmwe, mwe babi. Kino ekintu kibalondoola ate kibalya n'abaana bammwe be muzadde abalenzi. Omulowooza kikomye wendi weemuli kirungi. Nja kumala kuweza 90 okuva ku nsi kuno. Nze Mukama namugamba, bw'olampezeza 100, tondwisa. Gwendi naye oyagala ka makeup, oyagala kusiba kaviiri ayagala kalungi, okulabika obulungi nga bwe ndabika, oyagala genda olina omukolo, oyina embaga, introduction, oyagala byakwambala, oyagala ki? 0705 07 79 73. Eyo gy'okubako. 0705 07 79 73. Nkubiraako twogere. Osobole okubeera nga naawe omukolo gukunyumira. Yes. Ate no bwe nga gukyakubuzaabuza, nteekateeka, onyambadde kakala kinkole ntya, kiki ekinaagendera ku kino? Nkutunuulira ne nkutereeza bulungi nnyo ne nkwambaza n'onyuma. N'ekirala, simala gakuteeka kintu ku mutwe kubanga gwe kyoyagala. Aa, nkutunuulira ne mmanya nti gwe kino kyoyagala kyakkunyumira oba nedda. Eh, ako tukayisizaako nako. Naye nga bw'alowooza ku baami babonaabona n'abakyala, bakuziza abaana abatali baabwe, babasomeseza paka Makerere, Nanti ne omwana aba ava bajjajjaffe. Makerere ne balyoka bakugamba Tronas nti ne omwana si wuwo. Tronas, ne bajjajjaffe ab'edda, nze nkugambye ekintu kimu bwe kityo bwe kyali, baabaweereranga nga si be babazaala. Nze nyina omukadde omu gwe nabuuzaako enniizaawo kaliisizo, bambi simanyi oba akyaliyo. Nze ndi muntu nnyo mutuuzikko n'abantu abo abakadde kadde. Nina omuntu omu gwe nakigamba nti nze mu bulamu bwange nyumirwa nnyo okunyumya n'abakadde than okubeera mu myaka gyange. Naŋŋamba, "Gwe wayiga obulogo?" Ne mugamba, "Endowooza yammwe yennafu. Okutuula n'omuntu omukulu tekitegeeza nti bye baakolanga oba bye bakola naawe byokola. Nze olwaleero siri musamize, naye nsobola okufumbirwa omusajja omusamize ne mujja ku mulamwa gw'obusamize." Nadda ku busamize, naye nava ku busamize. Yes, ne mbumukooya in love we. Bakuwulira. Nga weeyita omusamize. Kati ate n'oba nga oluusi naawe ng'ozze ng'ogamba nti mbaaya mbaaya, nteekwa okujja ku kyoli, nkuzze wano osamire, ne nkufuukira akayinja mu ngatto. I know what I want, Tronas. Tuli ku ki? Tuli wano ku mmeeza, waliwo essimu ssatu. Nsobolera ddala, Tronas, okuleka nga sikyagadde, nga sikuloze, nga sikoze eki, wabula nange kyempulira Katonda kyeyangabira nenkikozesa. Naye kaakati gamba ku bakyala bano bakikomye ekyo. Ekiriwa? Ekyo. Si be basoose abaliwo. Era nammwe abali mu kutya n'ogamba, "Banange, ye bino ebigenda mu nsi, enkomerero etuse." Enkomerero yatuuka dda. Lwofe enkomerero lweba eri, eba enkomerero yo abagirinze, enkomerero ya bonna temugenda gifuna. Bino byolaba si bya leero. Nkugambye, bino ebireese bino okubanga bimanyika. Edda baali tebaziikula bantu. Anti nkugambye ensonga ngikubuulidde, Tronas, nti bano abantu ab'edda bafumbirwanga mayumba. Emityana yatukoze bubi. Wabajja wajja ne maama ate n'okusimba enkogolo nti wano. Bafumbirwanga mayumba era nga batya nnyo okuswaza empya kwe bakoze eki kwe bavudde. Abasajja bano bategeeranga ensobi zaabwe ne bategeera ab'edda ne bategeera nti banene, olaba gundi yatuuka okuzaala mu mukazi wange omwana nnono, nga bamanyi n'abasajja abaazaalanga mu bakazi baabwe abaana. Ebyo ebisenge ebyo, tomanyi kisenge kino lwaki bakiyita ekisenge ky'abakulu, wabeerayo ebyama bingi. N'abamu amanyi okutuuka n'amugamba, "Olira ekyamazima, omwana gundi wange?" N'amugamba, "Ekyamazima, Saalongo, si wuwo." Naye nga batya okwawukana. Ono mutabani wa Josephanti ne mwebe, Bonna ono Ssaabakirisitu, ono Ssaabafumbo ku parish etya, okitegedde? Abaana baabwe bakola ki? Bafumbirigana. Kati ate mwe muzze engozoobana eno, mulimu ono atali waamu, gwe basuubira okwawukana abaana bano, ono Ssaabakirisitu, ono Ssaabafumbo ku parish egi. Olikiteeka mu kiraamo. Naye mu kiraamo tebabiteekamu, aba asigadde aweebudde famire ye. Baakuzanga abaana ne babakuza ne babaweerera. Ebireese ebyo byonna okulaba nga biri bwe bityo, Nti abaana bano bano ab'omulembe guno ogwaleero, ebiseera bino bye tulimu, si bampya, amini, si bamayumba, obuko bwedda wabeeranga wano bwotirayo tonazo olaba nga mugenda ku nju eri waliwo bakolera obuveera wolengera. Kakati nga mutumayo ne mutumayo ono akwata ebifaananyi, genda olabe bamaze okutegeka, n'agenda n'abuuza abako, babuuza mumaze ne bakwata obugaali bwabwe ne basibako ebintu byonna, abako ne mujja ku bigere nga tekikwetaagisa na kupangisa mamotoka. Abeetisse ebibbo nga babikoze eki? Kyova olaba n'ebyo ebintu tebyalabikanga, byabeeranga eyo byamunju ebyomunju. Manyi lwaki bagamba nti ebyomunju tebitotolwa? Naye kati omulembe guno tugenze mu intermarriages, mulimu amawanga, amawanga ago nga naturally ye okubeera n'omusajja omu kizibu. Tamumala. Nga tasobola kumutuusa kusanyuka nga bwe yandisanyuse. Ngenda kanjogere, siri nga agize ayambala ayambalidde abagisu, siri mu bambalira, wabula nkirese nga example. Omukazi omugisu ng'asaana mugisu. Omuwala yakiŋŋambako wano, yafunako omwami mugisu, amwenyumirizamu okufa obufi. Omukazi omugisu naye yamuleka mu nnyumba. Asaana musajja mugisu. Omukazi omunyankole asaana musajja muki? Nyankole. 'Cause be bamanyi bwe baba bazannya emizannyo gyabwe, banyumirwa batya, batandika batya, bakola batya. Oluwaleero ebyo twabita ne tubivaako ne tukkiriza nti ekyo kyagenda, kyakola ki? Kyagenda. Kyagenda. Singa kibadde kikyasoboka okudda ne tuddayo wano ku amayumba, families, bino tewandibirabye, bibadde bigenda kubeeramu enkiso nnyingi. Ekigambo kye bayita twekisize akirambegeraako awo wekiva. Ebyomunju tebitotolwa. Omukazi wabangawo ensonga lwaki omukyala bwe omwami bwe yakomangawo ewaka nga omukazi n'akakeeka ke mu kisenge, okumulaga nga gyalukira omukeeka, ebyabange Bibiri. Okubaako bye boogerako ku nsonga ezimu, oba omusajja wayagalira okulya n'alya. Ayinza okuba atuuse ng'ayagala kulya. Ng'ayagayaga, oba okitegedde, Tronas? Abo babe batimanyi oba bakitegedde. Mukitegedde. Nze nyinza okuba nkitegedde. Kagaali oyinza okuba akavubuka, naye naawe nja kunoonyereza mmanyi. Wamma mbasaba basajja mmwe, nammwe baami mmwe, naddala bino ebitundu 25 mmwe muveeko, ebyammwe biri well. Olinako ogambye nti ba maama yayingiranga mu kisenge vu n'akakeeka ke nga amanyi, kubanga bo babeera nga bakimanyi nti ndi wano lwakuba ki musajja naaba akakati. Anti kyenkugambye, tuli mu intermarriages. Nomukwatako tayinza kumanya nti kati olowooza ki. Intermarriages. Naye ye yamulengeranga eri n'agamba waaki, ate n'alinda kuswala mu baana, kubanga nze nga bwe budde. Yes, tewabeerawo kulanga kulala. Kakati ebyo byonna wano tubimisinga mu mulembe guno. Mukazi we Kapo olunaku lumu yabagamba nti obutamanya mugayita magezi, ate abamanyi ne mubayita abasiru. Eh? Ate abamanyi ennyo ne mugaba alugezigezi. Ekirala ne mugamba nti abamanyi ku nsonga bwe zityo tebategeera. Kati mwe ate abatalina kye mumanyi ne mwefuula abategeera, naye ng'ate muli basiru. Kapo, tukwagaliza ekivulu ekirungi. Eh, nalabye nga nalaba nga bali mugundi. Press conference. Press conference. Naye nga So mbasaba bantu mmwe, basajja mmwe, mutegeere nti ensobi yonna mmwe mugireese. Ebitundu 97 ku buli 100, abantu 3 bokka. Abakazi abaleese yumbe, naye basajja mmwe mwe mubireese. Omukazi oyo omu nali mwogerako, Tronas ow'ewamala, omukazi oyo yafumba ebbanga lyonna lye yabeera mu bufumbo obwo. Omwami we yali akolera Sudaani, naye nga bw'amuyamba n'amuweereza 20,000, amala emyezi 2 nga tamuweereza yadde 100. N'akogga, n'ayiriba, n'ayoza engoye ku kyalo, n'alima, neyeekwata ku mikwano egirina emirimu lima egiswaza, naye ng'omwami alina ssente. Bwe yazimbawo akayumba, n'alowooza nti kantuule, ekisooka kya byonna nzadde abaana, kati nkyalagawa? N'atuula. Yamusasula kuzaala mwana mulala mu mukazi mulala, n'omukazi teyakoma muzaala muzaazi n'okumuwasa n'amuwasa, which is okay, which is okay, okay. Naye singa teyayimirira kujja nti amutundire mu nnyumba ye, omukazi yali takifunyeemu buzibu, kubanga ekyo tekiri kwegamba, ekyo tekiri weird. Omusajja nti yazadde bweru, g'owulira kiswaza? Ekyo tekiswaza, kubanga ebyo si bya leero. Abakazi beekoza bwekoza n'ataka kwesunguwaza. Ekyo omanyira kimanyire nti ekyo kyekizze. Nabeera ng'ekikere kikaaba mu mazzi. Anti era n'ebiddako awo biba si birungi. Naye ono yali yakkiriza n'agamba, in fact yamukubira n'essimu nga ye amaze okukitegeera, n'amubuuza nti, "Gundi, nyinako kye nanditegedde nga tonakomawo Uganda?" Abakazi oba abakyala mwenna mbagamba, bw'oba olina omuntu wo n'oba okitegeera nti waliwo amusikambula, yongera kunyweza. Anti nga nammwe mutereeza, nga nammwe mutereeza. Nze nkugambye, ensobi yonna eva ku mmwe. Gwe bw'oba otegedde nti wayendeguza, gwe kikwendeguza e Kampala ng'ate oli Kampala kiki? Gende Fort Portal. Obwezi ng'obufudde expensive nga bwa bbeeyi. Banja lya mwenge. Ligwa na mwenge. Gwali olabyeko atalina maanyi ng'agw'eddalu? Omulalu atambula. Obeera Nansana, oli mukwenda Nansana. Gende Fort. Kyengera. Kumpi. Mukono. Kumpi taata, gende Fort Portal, otulimbe nti nyina emirimu egintutte Fort Portal, ngenze kukola mirimu, ogende omaleyo emyezi 3, ate nga n'obuvunanyizibwa bweno bw'obuwa. Beera eyo n'omukyala. Kati bw'onaamaliza emyezi 3, okomewo eno ewange. Oh. Oba wano bw'ojja ewaka ng'ogamba ndi muliivu ya myezi 2 oba mwezi 1, gwamanyi. Naye mulekere awo okuddira abaana ba bannammwe. Ebbuba kya buntu, ebbuba kya butonde. Genda oyendere ddala wala nnyo nnyo nnyini ddala. Muleke kubasembereza bajja baabwe. Abamu mumala okwawukana nabo, bw'omala okwawukana naye, ate n'omulaga nti n'omulaga nti nkugaseeko, ne gw'omugaseeko n'omumulaga nti kyemuva mulaba battinga. Oza abo abakazi olowooza obusungu babujja wa? Bubasiba abaana mu ebyo bingi bye mukola. Abasajja mwe temulina mpisa. Nze nnoonya oba ani yabakolimira, oba ani yabakolimira, simanyi. Temulina mpisa. Tronas, ne bona ntunuulira, nkulaba bulungi, kye kyantondesa n'eriiso eddene, nkulaba wadde ntunudde mu kamera. Musajja gwe, basajja mmwe temulina mpisa, empisa zaababula. Mwe muleetedde abaana babannammwe okukaaba, bakaaba. Kyemuva mulaba babendako ne babazaalira abaana be mutazaala. Mutereeze ekyo, nkibasomesa nembagamba, mwewulunta, baleke babawulunse, kubanga nti mwe mubiyo yaleetera, Mwe mubibaleetera. Singa mwalina empisa, nze mbagambye, mwe mugende mukinoonyereze. Muyinza okugamba nti oyo omukazi kati ate yatukooye bukooyi. Kati mwe mugende mukoleko research, mumanye obubi bwammwe nga bwe buli. Nedda mukwano, nedda, nkubuulira mazima. Trona nga ye ajja nanywa akacyayi nebinuma okusanga talina mukazi wakalengera gwe bwawomerwa akacyayi. Mbagamba nti mukole bwe muti. Batya? Buli omu gw'omanyi omwami wo ebbanga ly'omaze naye, oba omuyizi oba omutegeera, kiri gy'oli oba omwagala. Tebasobola kubategeera, tewali yasobola. Ate lwaki? Never in life. Katonda bwe yali akutonda, eh? Wafuluma ne muganda wakuddako? Nedda, nzekka. Eh? Nzekka. Kati sirikiriramu awo. Osirise. Baako kyolowoozaako. Ewaka tulinayo swazo. Nga toyatudde. Toyatula. Baako kyolowoozaako. Saawa eno kati kirowoozeeko. Tuli wano babiri. Okirowoozezzaako? Nkitegedde. Tolina kitegeera. Kati tosobola kumanya muntu. Tosobola kumumanya. Naye baaba. Naye bannange, nedda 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 nedda. Tosobola kumumanya n'olunaku n'olu. Ekyo Katonda yakitonda nga bw'atyo bwe yakitonda, n'amala okitonda bw'atyo n'akimaliriza. N'akimala. Nze nnyina mukwano gwange baamusika abaana aba. Yali mulwadde nnyo nnyo nnyo. N'agamba omukazi, n'amugamba, nkwegayiridde. Ndeetera ku baana bange abo bandabeko nga sinnakola ki? Nga sinnafa naye mpulira obulamu buganye. Weewaawo yalama. N'amugamba nti abaana si babo. Naye ng'omukazi yali amwesasuza bye yamuyisaamu. Era yagambanga nti k'okiwulire bwe kiruma. Bye wampisaamu ekyo kye nkusasudde kikumala. Okukwendako ne nzaala abaana bweru. Ng'alinawo omwana nku. Baana si babe. Yamugamba ka nkusasudde bulungi. Abo abakazi balina omutima. Nga tuwunzika, tunaatera okuva wano omulabi wa Tronas Media. Tweyanza nnyo. Wanyana. Wangi. Ku nsonga y'okulera omwana atali wuwo. Oba owunzika. Nze nandigambye buli mbuzi ku nkondo yaayo. Omanyi lwaki, Tronas? Gino emirembe si gye gyabali ab'edda. Bali ab'edda baabaleranga ne babakuza. Kubanga baatyanga okuswala kuno omwana wa wali ne bamuleeta nowawali gali amaka yazaalayo omwana oyo ne bamukola ki, ne bamuleeta. Naye abantu b'ennaku zino mulina obujanja bungi. Omukazi azadde omwana, Omusajja n'agaana okumulabirira, agenda kumusuula eno twalire wakikazi kye ekyamanyiira ennaku ne bamukuleetera omwana gwe bazadde, ne maama azaala omwana oyo, ne taata eyazaala mu mukazi oyo omwana gwe bakusuulidde, bonna tekuliiko ategeera alina bwongo n'ogwo, tekuliiko alina bwongo n'ogwo. Omwana gwe bazadde ebbali, ne maama amuzadde ebbali, ne taata amuzadde, tebali kusiima gwamuleze ne bw'olibanga ofa ng'ogenda amagombe. Kyova olaba maama Joantaka wali amuwagira, talera mwana atali wuwe. Ndi team gwe. Mbeere bulungi, mweraba. Tali wuwo, simulera nga mwagaza.